Waliwo mwana omu yali mu comments n'agamba bwati Maddox Sematimba alina ennyimba mmeka ndijja omwana oli yaphrasing bulungi comments ye because me I always read comments omwana oli yagamba bwati Maddox Sematimba talina luyimba hit naye Maddox Sematimba oluyimba lwe ne baluddamu ne balukuba the audience stands up I agree with Cindy has talina nnyimba ziri awo zihitinganga zoli naye alina kye bayita quality music Cindy ye muntu goyimiza ku stage ya Firigo n'agikuba gatadde nedda sikumwagala as such oba kitegera oli fan dala let's try to analyze this particular story oba kitegera naye maze okulaba Cindy ye muntu goteeka ku stage n'owulira ddala kuba tulina munooza abayimbi babiri bemmanyi abasobola okuyugumya stage Camilo tasobola kuyugumya stage Bobi Wine naye tasobola live ekyo ffenna tukimanyi Banamawulire ne Cindy be bantu bokka bemanyi mu music industry wano abasobola okuba live eyo sinza byogedde adanga bogera ku principle Bebe Cool ne Cindy bogera ku principle Bebe Cool ne Cindy naye amazima googerwa gambe Bobi Wine tamanyi kuyimba tegeeza live abaana banakuleka waggulu naye amazima gali bwe gati principle mu bitiibwa bye magere gyali kuba neiba wange kamukwate mbirevu kituufu principle tasobola kuba lukoba ku lukoba na Bebe Cool naye ayimba owetegeera tomuyigidde mwanza we tasobola oba kitegeera oba tokimanyi Cindy asobola okuba live n'asinga Bobi Wine fekasa kuba campaign abana basalamu twewunyisa omuntu agenda okusalamu kano abantu banagala okutegeera kwe byamu tuddeko katono nsooka ennyonnyole point yange tugiguse tudde ku grace card soga malirize amazima gali nti Cindy ne Bebe Cool be bantu bemmanyi be bayimbi bemmanyi akwata microphone n'amakinga show nti live yakigusizza kyogamba okuva Moze radio we yafa twasigaza abayimbi babiri okitegeera awo kubye nnyo sikubanyi nze radio kasava mu industry we abayimbi babiri tusigaza abantu bafaaba ate lutalo kati izo ndabira wano lutalo tasobola kuba live ekyo namwe mukimanyi lutalo ne kakati mpulira bagamba ina kansa wewe shete kulemye abapulirako amazima gogera sisho kunema naye amazima gali bega lutalo tasobola kuyimba live mu live mugimanyi kaluga ajira banga nazo mwezi 10 webale nnyo neba ne soke tudde ku video za Cindy mulabe omwana bwakuba live mujja kudda mu 15 September webale nnyo kati tunabako naye ate nawulidde ono chancellor wa Victoria University egenda kubeera ku grounds zezimu bannange abashibaholics mbegayiridde tuli wano aba kampuni z'amazzi Yaket Renzori simanya biki ice bana mubawa amazzi kubaka nkubuuliro Cindy Venom yaba mu butwa Venom amazima gogerwa nagikulekera oyogere nenge mazima Cindy akuba like seriously let's try to be very honest to ourselves here Cindy hits the bar mukuyimba live can really sing oli yaizo kwa msize management ataka nkubulire kamba boze ekibuuzo shiba interest gyali alina mu music industry nga ina Jeff Chiwa yalina kati wamanyo tudde mazima ne organize okimanyi ne video zakyuka Jeff Chiwa omuntu gwakutteko na lasting okumala emyaka 10 mumpe mumpe taliyo wadde nogu shiba kwali naye shiba okutwaliza wa Douglas yalastizo okumala emyaka 10 nga Jeff Chiwa mutadde kwali we ngambira nti kwali twandibadde tumwogerako ataliko twandibadde tumwogerako akolawo zisino ziscenario za contradiction biki federation ate munaye okumanya okuba kyekyo kye nabagambye nti akaana ako akawola mukalabadde kakuddamu keto kasinya 3 drop out naye akaana ako kalina arrogance waliwo bwali mu meeting ya federation yawo ewa naye yasiriza DJ Nimrod out of the blue without any respect. You may be the vice president of the federation, but then respect for each other because oyogerako Nimrod chaliwe
Jaliwe kitegeera era nange manyi kyaliwe naye engeri gye yakyambazaamu kyekikye nabagambye bannaye public relation course government tubasaba yebeere course eryawo nga mugisomesa abantu ku bwereere kuba bannange bino ebintu bimenya abantu media jjukira tulimu ye fourth estate y'ensi yonna oba okitegeera media gye tulimu creatinga n'emala n'ekusuula many people finding loopholes mu gundi sindi gye yakoze oba okitegeera bagikubamu nnyo ebituli tukole bwe tuti tudde mu comments. What are the people in the comments saying? Atebe bayimba. Oboza beba zokwa te bayimba. That's the audience. Nekira Douglas government yebikole ina bingi. Ebikole ina bingi naye nabo kibalya nanti. Zizo kote kole ndechengeza ko ngamba. Ekyaninge out abantu abasobola kukola. Kuba ebitongole byeyongera buli kaseera. Organize kuba nayo PR na yegiremye. Ongamba otandi government efulumize eddagala neri kuba abana nga lyayitako. PR kikyagenda okunyonyera eggwanga. Lwaki minister yavaayo? Buli kasonga minister n'avaayo mu nsi endala minister si yavaayo oba kitegeera tufuna abantu abasinga balina ba PR ne bajja ne boogerera ebitongole because ekintu baakisoma ng'oli yasoma busabu yasomewa PR o public relations mazima ddala ekisingira ddala okunuma ne bannamawulire b'ennaku zino munansomye okuyingirako ale PR bamutusomesa naye tebamugenda nnyo too deep as expected. It's like a course unit there then after all ne bagivaako but it's a specific actually course gy'osobola okusoma n'ogiteeka wali otugenda manama tulinga balooya tulina ya district etupima wadde kimanyi balooya ba-updating empapulaza maybe after some particular time they do mpulirayo munnamawulire updating ebintu ebyo naliko muno omwami yakolanga vumbula bamuyita Drake Sekeba yagamba bwati n'agamba bannamawulire b'ennaku zino balakinga professionalism nze nkirabye bannamawulire kituufu nze nange nakiraba nti balakinga professionalism kyamaanyi nnyo ya alowooza ku kiriwo kati talowooza ku kyamaaso kigenda kuvaamu ate muneeka nkule gwe munnamawulire munnanga ali zino media companies ezitukozesa kasita balaba ng'owedde katale nga bakuvaako webale tobola bakezi yabadde mugezi nga tannaba kugwako bulungi naaweta oba okitegeera mangu nange awo nagambye ekyo kye yakoze kituufu tomala kuggwako ate ogende bakukyayisiza abantu bya Keizi kuba kati ndaba Keizi munenya era nja nkyamunenya nalaba Lugomba ine engeri gy'analayizingamu ebintu bye mutuufu naye abantu abasinga mugenda okukola mass communication journalism ababisomye temwagenderera kubifuna okitegeera ogenda because it's the trend nange njagala kukola ku TV naye ogenderedde okugenderera mu kuyingira mu kintu ebigenda okunyiga oba obisuubira nti nyingidde mu bufumbo omwami yandimpa kyoluyi omwami yandiyenda omwami yandikola ki that self control bonooba ogirina kati mbannamawulire kino kye tulinamu abaana abayingidde amawulire basuubira bagenda gaggawaliramu munnamawulire tosobola gaggawalira mawulire mbuuza lwaki kyekola kyokka kyokka platform okumeetinga abantu ab'enjawulo so it's you as an individual to use those particular opportunities nze bwe mbanze mukama nnyambye nkoze ku radio zisinkanye esi ayina eddala kwali kola naye connection naye okutuusa ku ddaala eddala nabwogenda bwoyimuka oba okitegera nga bwona otulina story ya Zambaale bwogenda nonitinga story ogenda okulaba Samson Kasumba bwogenda nonitinga story ye ogenda okulaba muntu yamutuusa ku muntu omuntu namutuusa ku muntu Simon Kagwanjala Kimuli yamuleeta ku next media okwo Andrew Chamagero. You understand? Andrew Chamagero mpola connections mpola naye abaana abasinga ate abato mwaba babida olwokuba mmwe akera kumacha yegombya Natali yakola ku TV nagamba naye kangende goyagala sente kambabuulira ffe tuli baweereza sente zijja the end munnamawulire ali ekyo kintu bw'oli kitegeera munnamawulire ne omuyimbi byebimu si byebimu tuteera mu media fraternity byonna kyekimu so balekerawo complaining ennyo bagenderere ku nsonga za Grace waze yatandikiddeko nti balekeraawo nze kunze kuba bambi nze omwana gwe ntunuulidde nze bwe mbuusa bakola ekintu nga tebakola kyaleero ekigenda era nze Mukama yannyamba waliwo ebintu kati era atunira bano ba entertainment journalist and I look at them baleeta bintu stories kutattanya tasobola kuleta ekuonoona tasobola kuleta stories agamba nti eritekola gamba eritekola naye tetuganya actually nalabyeyo kansala wa Victoria University namawulire yabadde amubuuza yabadde amukwestioninga namugamba ku bintu byonna bye tulina mu ggwanga lwaki osazeewo okuleeta luno olutalo bato
namugamba era yamuzeemu nga mukambwe namugamba nti mwe bannamawulire kyemwagala have you realized tina abantu bangi bakukyayinyo bannamawulire era babalabanga abantu abatakyayina nyonsa babalanga abantu abakokoonona babalabanga abantu professionalism elakinga mugundi yaffe no mu sector yaffe. I remember esi edda ko kale mu myaka gyaffe obemekeje emabega mu myaka kale edda emabegako edda ng'omuntu tugeze muyimbi bw'akola ekintu oba yayombyeko ne bakubira Sindi ne Shiba bamanye Shiba kyabadde kitya Sindi kyabadde kitya naye essaawa zino munnamawulire wakati asobola liri nalyoka kubira abantu tebakubira walaba Shiba nti yakoze omusango ekyo kyakuliriza tamanyi lwaki yagukoze n'oli baavudde ku ki ebyo tabinoonyereza ate nga kyekyalina okukola nga munnamawulire olina okubira oli noono olabe kiki ekya happenings ani mubi ani mutuufu nava olaba ensonga eno by the way yasinne Shiba abannamawulire have the guarantee to talk about it talina impact gyegenda kunyiga nze bano be batakolinga abalina abaana ontegeera things concerning the family saawa zino nenya munnamawulire Grace Kani mukwano gwange era saagala mukube nnyo kuba mukazi ate munnange naye ensonga eno naye ngimunenyeza mukyala munnange saagala munenya nnyo ate munenya mwennyini abantu esi bazibu oli by the way gwe yali anyumiza simanyi mukwano ki gwe babadde balina kuba byasajjukidde awo saawa zino gayi yakomyeyo mu wiiki emu gyamukyayiddemu ekyo kye yakoze si kyandisaanidde okukola nagenda kuvita bannamawulire tubanenya kati Grace ye yaleese bagamba oba tuyagala mikira kukoonako teweetabaamu yeetabye ye yabireese bannamawulire nabakola naye nyinza okuba ndi nkima nga nina omuguwa omuwanvu ne ŋŋamba omanyi oyo sijja mmukoona have that decision as a professional journalist. I know naye munnamawulire naye jukira ebiri gy'okoma okubiwa amaanyi gwe journalist kikizo kigani waliwo abatabiyogerako nga te bannamawulire. Thank you so much and I like such people. Are you aware? Bwe bangi era nga they just ignore n'agamba omanyi wakajja views kuba views ze ziba zindisiza okutuuka wano ate singa mativi agamu ag'amaanyi stories ezimu tebandizikozenga. For example nze waliwo abantu abamu be nagamba stories za Pastor Bujingo tezandibadde na kompewo omusajja mwamu wa amaanyi g'atalina. Kituufu I'm team you. I'm team you. Abantu mwata ku musajja ne mumuzimbya ne mumugejjesa ne mukola mutya mumwogerako indirectly mwali mutunda TV yana tamanyi salt. Ani atamanyi salt. Nze nali sigimanyi bayita. Thank you so much. Nali sigimanyi. Mwamu wa amaanyi yabaleka yono ate kambabuulire Bujingo musajja mugezi kyovolaba kampani ye TV y'abalokole gyemmanyi ekyasinze okulabibwa teri TV ndala ye radio gyemmanyi wano mu Uganda ekyasinze okusika ewala ey'abalokole oba okitegeera ekuba buli wamu eri ku satellite eri ku buli kimu oyo musajja omunyarwanda mugezi yabaleka ne mumwogerako abanyarwanda I'm sorry to interject a bit because nange ndulinamu call tonotono naye abanyarwanda bano balaba balina omutima ogusalawo nti gwe ne bw'onooyogera emirundi kakaaga thank you so much tolina kyogenda kukyusa ekyo kyabalema bannamawulire okutegeera mwakuba Bujingo mwamukongokako naye nga mubaze omuwa erinnya mumuwanise paka nakati katono nemumuddako lwaki oba omulabe w'amaanyi okitege wakimu omulabe wamu amaanyi nze omusajja kyemwagala kera namukubira mu ngalo era neefuna amagezi gako akasajja nja kugaggawalira e Uganda kalina strategy zaako ez'enjawulo kamanyi okulaba ebina Uganda ebusinsogamba ina IQ by the way that man is very intelligent to me esi Douglas kino ekintu kigenda lekawa Grace Khan kuba kati ye bamusanzeeko n'ekiro ng'atabusa omutwe alina migere atambula tabitegeera. Grace Khan nze kyemmanyi nti ali Grace Khan mentally ayinza kuba tali okay nga ye omuntu so abaagala Grace Khan ng'omuntu bamukuŋŋaanya bagezeeko okwogera naye wekiba kisoboka bamutwaleko mu ddwaliro. Enkeera waalwo we yakola audio oba we zaafulumira yakeera ku TV kumanyi omwana oyo simanyi yakeera ku TV ono ga yamukyaza era nembuuza kati lwaki amukyazizza naye kamba buli ekino ekintu kimu
esi nenava omwana oyo stage mwali teyeetaaga abantu bamwagala yeetaaga abantu bamwetaaga teyeetaaga abantu bamwagala mbuuza lwaki abamwetaaga tebagenda kufingerpointinga ku ye nti kino tebagenda mujajinga nti okwetaaga ekintu kugenda kubeera unconditional yogo bayita omukwano guli true bw'oba anaafayininga kuba emikwano kati egimwagala mitono egiri real mitono oba okitegeera naye senga afunamu omukwano gumu bwe gutyo ogumwetaaga kubanza ensiiba ngamba abantu ensi yonna yonna newe beekuvuddemu n'osigaza omuntu ogumu bwati akutegeera you can move definitely kati ali very desperate mulwadde Grace kati tukikirize is mentally ill kati right now ali mu depression etagambika is seated on the fence ayagala omulenzi ayagala career ye ayagala omwana we ayagala ne future mwalaga ebyo byonna bambi abigase binterjectingira mu bwongo bwe ate nga bambi obwongo bwe sijja gamba nti bunafu naye bwina ekintu ekibulimu ekitasobola kuwanirira ebyo byonna oba ntegeerekeka that's where the confusion and clashes come in iyo impact gyolabaawo naye nze okumusongamu oluno tekirina kyekijja kukyusa naye okuyamba kwekijja okukyusa yeetaaga kubudaabuda okitegeera yeetaaga kubudaabuda kuma bayimbi banne ndaba they careless nekufiirwa kitaawe kaona ntongo yaziika ne Henry Mwanje naye mukwano gwe kenyagenda kyenateekerako ku bayimbi actually nina omuntu eyakyogerako nagaba baalabye abantu abakwatagana abayimbi bali mu kukwatagana abayimbi beefaako bokka balina obubondobondo obwabwe nate ekisingo gitunda industry ekisingo gitunda era kyekyo kubeera nga temukwatagana ate nga bandi badde famire eziriwa tugende Nigeria toyageza kugamba Wizkid akwatagana ne Burna Boy kutita hando gyateekayo David akwatagana ne Burna Boy kutita hando kutita balina okuba famire ekigudde wagundi yani kijja kuba kizibu olaba ne mu famire mwena mwera muli nga temukwatagana naye buli muntu akuliddewo we kikyosuubira kyoba olina okukola olina okwawula emikwano gyeweetaaga ne gyoyagala bonna baagale muli mu industry y'emu kati gye weetaaga olondemu tuyinza okuba tuli wano ffenna naye nga mmanyize nina esi wange ne bwe namugamba nina akatuututu ku kisambi oyo ajja kusirika talina gwajja kugamba oba okitegeera nava oli mukwano yamugamba ndi mulwadde nkomaawo naye bwe nzire wa esi wange nga nina gye neesigama nina bwe nsindira Grace kandi ndowooza omuntu oyo gwatannaba kufuna tamulina awo oba neneeyisa kikulu nati kati omuntu akwagala neneeyisa yasooka nakikwambula kutakulabako kibi alaba akatono akamunyenya akakamugwe nava nze ndaba nengamba ono sijja musobola omuntu akwagala nati omuntu akwagala takoowa obanga mama omuntu akwagala takoowa atuuka neyetamwa omuntu akunyumunguza akwozezza bw'aba akooye katonda waali simanyi Grace Kani nfundikira mugamba bonna bwe baba bagenze era bagamba bweti akolimiddwa omuntu oyo yesiga abantu yesiga omulenzi ndowooza laba byakoze yesiza abantu ndowooza bonna labanga you need to get that spiritual guidance to elevate the spirit because the spirit is already down. Omwoyo gwa Grace Kani guli wansi gwetaaga kubudaabuda naye bapasita bonna bava ekintu kino tekiri ku bwapasita yandize wa Katonda kuba naffe ba motivational speakers abamu ate bwe mwetaaga kutuga awale yagambye bamusanga bamutuga miaya mze muntu ajja okugamba ekintu nze muntu ajja okugamba obyejjamu nze muntu ajja okugamba ekyo ne mugamba munnange omanyi biganye naye Katonda ajja kukola kuba nze nja kugamba kubanza nkoledde kuba siina mpadde. You understand? I will speak this from the bottom of my heart because I have the experience in it. Sigenda kugenda ku mwezi kugambe tandika n'akatiko kamu ogenda kuzimba kalina nga sikikolagako. Nze njagala nsomesa abantu era kyovola banze motivation gunzi zange zanjawulo.
definitely byempisemu. That's what I share. Yes, experience yo gaba. Oboshegera zisigenda kudawo. Toyogera bitakwala. Webale nnyo. Kudawo nsome bitabo bigali kwoleka. Ndete story nange tikukube. Oboshegera kyekyo. Ne tuga kwogera ku bufumbo. Oboshegera yingira mu zekyo. Bola bufumbo sijja balimba. Nja kwogera ku dating. Kuba nange lyendimu. Ndogera ku bufumbo nabadde n'omuntu. Gomaji kisegezo kula n'omuntu gw'otazaalibwa naye. Kati Grace kane ekyayitamu kati omuntu amufunye bukulu teyabeera naye kati wuyo bali mu bamenya akavubuka nako keeraga kemanyi kalungi kemanyi wa balina kalinga kalaga nti omuwala kamuyamba buyamba. Nze ngamba nnyo mikwano gyange esi nti bannange oba toli ku bwangu sooka ogumire gy'oli. Kyogumire mbwasi nati kati obuzibu oba toli ku bwangu. Obuzibu we buli kino kitwade twogerako ne esi that compassionate relationship bwe mutandika n'akasigiri ebintu ne bigenda mu kane akasigiri kabadde kayitire collective awareness eraga collective consciousness eraga bweti nti ekintu kye bakoma okukisongamu olune n'okufa era bwe kibadde bambadde bakaddawo mukisoze munyo n'ate maama batukubye nnyo abagaaso kugambe kisi zaiti ngani ngamba bana bana ku status mu studio nze bagamba bwe bati era mwe abayimbi mbasasira era njagadde nnyo abayimbi abakosebesekiza era nange ndi mu food yemu naye ebintu ebyomukwano bino ninnya wakati kyesinga otegeera ze ssente wanjisebo zesinga otegeera kye ssente kuba ffe abasajja kati gwe ate okyalina laava ate gwe wandi tuvuddemu tolina laava kubanga naava abasajja ffe abasajja ekitutamininga okuba abasajja kubanga tulina ku asset kubanga olina ku ssente ng'omukazi yakuba nga zizo nga zange ze kati awo ndi tiimu yo mbadde mayingo yagaza era nze abavubuka mwakolemu omulimu soka ofuna akasenteko omukazi agenda okujja yakweguye nnyo omanyi owa ssente ayogera bitono tayogera nnyo naye omusajja omwavaayogakakutobya okutu wenna mwebale nnyo akumaliro anamaze okulaba abaavu omwavu ye mwakubesimu for 2 hours nokuba esimu for 2 hours ng'oyogera ki serious ngamba ki era nze abawala mbasaasira omuntu for 2 hours akakasa olwo nati munnaye namaze okulaba omuntu w'ebigambo ebingi akakasa ennyo mu abalimbira senga ekyabakazi nakyo baba bakimanyi kati simanyi butya era njagala kasitole kaliikingemuko katono Grace Kani ne Prince Omao bekwana batya tetunategeera story era ne bannamawulire tebadongo bizibu bayinza okuba bali mugundi tebakibuuza okitegeera bannamawulire bo tebabuuza wamma mwesinkana mutya bamubuuza kino kiriwo bamubuuza kino kiriwo fe tunategeera bannamawulire b'ennaku zino beetaga mu professional era ddala beetaga professionalism kubanga twogereko just kumalirization tuba twoga ku relationships tugenzemu katono wali nina kyembuuza naava naawe waliwo embeera nga fe abavubuka oba abavubuka bali eyo oli mu kukola kasente oba eyiyayiya n'osanga omuntu naga tugatte tukole nga muvubuka ofunye girlfriend or boyfriend onaga tugatte tukole omuntu kituufu twandyegasse netukola sokedde one anyway on my side sikiwagira mwana muwala gata business na muvubuka kuba kyoyogerako nkiwuliddeko na wiiki ewedde nga saawa zino kirese relationship okubanga teriiwo okitegeera kiba kirungi kuba muba mutambula temubanga bantu bayimiridde wabula muba mutambula ogenda mu maaso naye kituuka ekiseera nekizitowamu buli muntu yandikoze bibye oba gwokola ki oba okola kikola bibyo nange nkole ebyo gata esi bibi anti otuuka ekiseera mwekoye ne gayi atandise okwana tafe abakazi otumanyi nga ntandika yomba oli mu bikazi byo oba muguza motoka ngaeyo mwateeka omukazi oluusi yaleseemu kapini nsanzeemu kapini ntabuse motoka yange eyo gyoteekamu kati ebintu ebimu tebyetaaga gatta buli omu agula ebibye
Okay. Kati nze mwenna abatulaba njagala mumpulirize bulungi. Ese yogedde ku kintu tugatte tukole tugatte. Nze ng'ekibuuzo kyange temunnagatta nina ebibuuzo byange biringa bibiri. Mugatta osinzirira ku yardstick kintono omuntu takuyiweeyo. Ekyokubiri aninamu omwana. Omwana si yardstick yokayokayo kati. Ekyo layisi bakuyiyeeyo. Ye ekyokubiri gw'olaba ddala gwe omuntu gw'olina ddala asaanidde okugatta naye. Ebibuuzo ebyo bintu biri very crucial nga tonagattamu kuba tukimanyi ssente etabula olaba ekutabula n'ennyoko. Ate n'omuntu gw'osanze ku ssaawa obukulu. Naye nze nkubiriza abantu abalina ideas ez'ogatta. Wuliriza mutima gwo. Naye omutima gwo bw'oguwuliriza ne gugamba kikole mudda tewejjusa. Kuba wamma waliwo chances ez'amaanyi ne mugatta ne musproutinga. Abantu abasinga ennaku zino twajjulamu negativity. Tulowooza ku ludda lwa ddyo mu ndowooza nti ebyo tebijja kukola bino tebijja kukola tulinamu ebitajja naye gwe gy'onookoma okuba n'okukkiriza mu mutima gwo gwe munda gwe omuntu yenandaba kijja kukola era kijja kuba oba ontegeera. Naye abantu abasinga bakimanyizizza tebijja kukola naye nga bwe ngambye wali olubereberye nti bw'owulira ng'omutima gwo gugambye nti ye mugatte gugenderedde n'okugamba nti ye mugatte. Ebiddirira byonna wenenyenga wekka teweenenya nakwenenya gamba ekyo nali nkisuubira oba ekijja omanyi nga toli surprise webale nnyo ekijja omanyi kinyaga bitono ogamba ekyo nali nkisuubira. Saga kulimansi nze byange era nebibye saga kumanya njala kubera amazima. I'm trying to protect my things. No, then that's not being I love my man. That's not what they call love. Because for me, this is what I believe. Yeah, it does do really exist. Ejeri. Njinonya. Echo nkigumiza. Njinonya ng'okigumiza ate ng'okyali mu bino. Omanyi lwaki nkigumiza? Manyi nti bannange ababi gye bali naye n'abalungi gye bali n'abatuufu gye bali. Kuba oyinza okuba omulungi naye nga toli mutuufu. Bassekiganda batumenya emitima. Osobola okubeera omulungi naye nga toli mutuufu. Ebyo nabyo byanjawulo. Kati nze kyengezaako okugamba abatuufu n'abalungi gye bali. Naye obapima otya ati ono ye mutuufu ono ye mulungi. Yogera ne Katondawo bino ebintu tetubirinaako buyinza. Katonda yandirwawo naye ate bwakolera mu budde obutuufu bijja kunyumira bwona opapatikaabamutaka pressure myaka nosanga omuntu myaka 3 batandika okuyeeya nga tonafumbirwa ozaala ddi byebitupakusa ofumbirwa ddi ozaala ddi otandise ddi omusaba sagala omusabe ng'obudde buweddeyo. Tulina ebigambo bibiri, tulina Richa ne Sacha. Richa yona atuuse ku myaka egigenderera 35. Sacha Richa yatuuse mu egyo emyaka ayagala akati agamba budde bugenze nakituufu ddala alaba obudde bugenze oba okitegeera oyo Richa. Kati Sacha yona akyali mu kudalya endongo gyekubira otuuka ekiseera nkulayirira Mungu n'okkakkana nogamba nfa kino ensi byonna mbikoze what next oba okitegeera era otuuka ekiseera wenna n'okkakkana ebibimba bimala ne bikka ani atakakkana oyo ng'omwogedde mpola ogera kukamba oba okitegeera nga takkakkana Zari lwaki takkakkana Zari ensonga lwaki takkakkana nze kankyogereko Zari ensonga lwaki takkakkana ye bwe wano wali obuzibu yalowooza ssente yegenda ofuga buli kimu kyova olabira temukoledde akyusa man pa man ate nga ne bwe yadeetinze bano abasajja abalina ssente yalimu kiri nti nange nnina ate abasajja kyetutakiriziganya si mutabaagaliza twagala omuntu ali very submissive. Bw'oba oli muntu mukkiriza we know that a woman has to be submissive to a man whether you have money or not. Bwe wali obuzibu otandikirawo okubeera submissive eri muntu atalina adde ekikulu you can build someone. Kyekino kye nagamba abakazi temwagala nemubakanya
mwagala nava twagala n'ekirala esa abasajja bano balaba tebatwagalizangako kuba muna kasente kaffe anti amanyi oba muna kasente ofugika kati ate nze naava ebiri jangu oba tonfuga nigenda ku kitimba mugambe tetwagaliza omanyi obwagaliza bwabo gye twabujja obutabatwagaliza mwaba tuzaala mmwe nze emirundi ebiseera ebisinga ebitundu 85 ku 100 lindako ebitundu 80 ku 100 tuyimala n'abakazi nva ku mmange nenfuna nembala n'abakazi era mu stage eyo nempasa omukazi. I'm getting all those traits from you. Kuba mu abatuzaala mu abatuleera n'okuzika mu abatuzika kufa abasooka n'okufa. Mbubana mwandu nga bazi bana mwandu bangi okumanya abakazi muli babere abuza omusajja banaye bonofa onotuleka wagwe tofe batu balaga by the science kat by the research laga life expectancy y'abana Uganda eri ku myaka 65 tugenda tukabakazi mututta era mukazi sajja akyogedde mbubana mwandu bangi abakazi mututta awasa abakazi bana kale pracho gena gisobolo abakazi mututta tobasobola ekyo kitonde kizibu olaba ne Stani naye yatuuka ekiseera tugereza kusigana waliyo nga Stani yatuuka ekiseera n'agamba bannange kino ekitonde entayi n'akita kuba naye akitya ovanga ku Stani okutya Stani munne kwegamba mu njogera nyanga bakali tuli basitaani na musajja abasobola okugatanga Katonda ayogedde mu mutima gwoggwe that inner person within you you can converge and add and you grow with your mind obeera n'okugata nsobola okugatta naye nga muntu kigogata naye Ngatayina mwakera banakwezo ese olaba boyogedde nga mukuzembwedda esi trust gyatalina love etaliimu trust kubagako kwagala tebakulimba trust tuzijja waka katojiraba katwatobera n'omwana w'abandi nga tomwesigamuleke dagala sikankubuulireko trust omanye evaawa kyondaga gwe omusajja gw'olina okuteekawo eyo trust nkwesige naye ondaga ebyekiyayenze nkuteekemu trust naava kankyuke ne kamera entunuulire naava Katonda tagenda kuwa musajja gwoyagala tagenda kuwa musajja gwe weetaaga ekibi kigwana wala linda Katonda kyagenda okukola agenda kuwa ebbumba obumba omusajja gwoyagala Bobi Wine principle omulaba teyali bwatyo Katonda yakwata ekimemenku n'akikwasa Babirye pa n'atandika omukolamu omulimu n'amufoominga kwe kuva mu Bobi waliwo gwoyagala okufuula omusajja esinga tayagala wakukaka fakte nene nnyo budde ng'omanye emirundi emeka Babi gyagananga Bobi okunywenjaganga Bobi alemeddeko bino ebintu byakulemerako oba omuntu w'omwagala byakulemerako atakuumira mpeera abankuumi amiina yugira tubadde wano West Media Uganda nange sobola ogenda ku Inspiration Hub with Douglas subscribe you share banekana akagambo kangu nnyo Inspirational Hub with Douglas you just type in ojja kulaba ebiriko by'amaanyi Inspiration Hub because Uganda tubadde ku S Media S wabale tukyazaako nange ne bale kukyazaako Dagala so bale tukyazaako nange ne bale bakyazaako nekaga ya Katonda yahe tuva ntuddawa kuba syndicate yo team syndicate nga mekanga 15